Kuchiri chitia kwa tichari okuva saa munana paka saa mwenda kubibia serefaina yu wakabaka wa Buganda. Yeah. Omwana Zafarani, mwanyuma. Mwabale kusima. Mwaitaba 6 kilos, ila 6 kilo diseases. 6 kilos. Zasa kubuza. Oli mti NSC, oli mswanzavenu. Ndi mswanzavenu mama. Oh. Yeah. It is just project. Right. Na ye mwabale kubela bachala bagumu. Emisinde nina mitono. Nja kuchima, nja kuweka tuteke. Emisinde nina mitono. Na yenga, ne project cheyo kubanga tujikola, era twalina behind us ekirowoozo ky'abakyala. Okwatagana. Yes, abakyala okwatagana wamu in the industry. Nti twasobola okwekuma kuma wamu the six of us nga bwe mutulaba nti ndi nze Zafarani kuliko Nanda Love, kuliko Ava Peace, kuliko Nina Rose, kuliko Joilanda. Yes, ne tukungana wamu ne tukola project yeyo nenga lwaki tonyumira lwaki tochakala muno okubwa mu lwalero luno olunaku lwa bachala lwenyini kwenine kibuzo kyange kikubye kwenine kibuzo kyange waliwo ebintu ebibadde bitambula wiki eno yonna nga mbutufu to celebrating nga mchala nate waliyo noyo mchala ayinzo kola statement nga simanyi ngeri jaba ya jirese na yegwe simanyi bwe kuuliza kubanga wabiwulira mwaulira mutia. Manye mubulamu buno bukiriza nti buli muntu alina opinion ye. Yes. Ate oboi no respect nga kube ye bandowooza ye. Yeah? So I respect other people's opinions. Gwe bobere ngo ulaba kibulamu maybe we're not supposed to do that. At least appreciating amanyi getutaddemu obudde bwaffe, engoye zaffe, kame obimanyi kuba engeri gyoli nti oli mukyala. You know what it takes for a woman? To get ready for a project. I know. So at least appreciate that. Yes. Go on, you get inside. Say na side jena nyigira kwa tuliba chala. Kubanga nze ni mchala bandange mbapene nebonda banga nze wanonga nyamba dezine ngoye. Kuma hivyo naisemu na iye closeti ne panga panga nze. Kameka puu, na iye kato inzo kwe sanga. Nga na iye inzo kwa teyachogero wa mutima feche tulo, tulooza. Na iye opinion ye tujajifuna. Ante opinion ye tujiwe chitivo. Tujajifuna. Yes. Na iye bachala bandange. Tulekera okwe teka wansi. Muna na umlaba kutivino gachira. Mwachage jero mwanchimani ndi munene wa makafa wa makafa awo wanyini mwade tulabye kayimba ko walino mwami alien skin mwebale omulimu ogwo mwebale tukubaraga naye atera tujja kwebaza omukulu alien skin ntiye bale ku empowering gwe ngomukyala wakutulansi ne muwandika ne mukola collaboration. It was not a collaboration. Yeah, olabye ko alieni nga yimba oluyimba olwo single luyimba lwange just nali njagala mu video abere. I worked with him on the project. Oh. It's not a collaboration. Nafa bachala nga fenganze. Je tuli tuli banje ewe tuba tumulabye ko samu. Bade muli nama bachala baina crush za mwe. Onaye crush ojirabye ke badeli nga. Nedda munanga just project munno to musulirira. Abachala echo chenini. Bantu nnyo bali abalaba kiri kitebali kwebuuza. Nye bachala abalunja abo abakula obulunji bwe batyo. Lwaki tebafumbirwa? Lwaki temufumbirwa bakyala bannange? Kati nze last week nafumbirwa. My sister. Nkomyo engeri gye Women's Day Independence. I'm independent, strong and going. Navayo weekend. Lero ndi? Lero nakuza mwezi munane. Lero si Friday. Aha, nali navayo ku mande kumachia. Very early, najira na mujamu. Traffic wa mande. Soko lindeko. Nga chocha. Soko lindeko. Chogamba akabina akatula mbo fumbo toka lina. Natula, nageza wako mganda. Nageza wako mganda. Nageza genda. Nemu nage agarami machiri chitewa bede honelebu. Kwa chaba imbi ya bachala tebaagala kufumbirwa. Kwa agala nyono mnange. Kwa agalira dala. Kwa agalira dala. Na yemu abatulabe ya baloza ante tufumbirwa. Mwamuloza twagala tuje tubi display ingenzi. Gula mano gundi ya mkwa nanzi. Gunda mwono imami wange. Ifenga to be displaying and to choice amwe choice amwe tata wabana jaye nikale olaba ze sawe no ndi single ndi mama ne sinafuna mwami tata omwana ali anti tata natongo zansi kana salao nange chali yao bana nyenda londa ko mfiso mbwe tinga tuweyongera yo mama
Echo kyennyini ne kituleetera okugamba nti abakyala bano mubeera mbalaba mu kamera ne ku TV naluddawa mubaleke mbawemu obudde abatuusizza ye akaseerako ajja kubeera nga atulaga omwami we buli mukyala ayagala okubeera n'ekitiibwa ekyo era ne tuddayo ne twebaza abaami ababakozeemu ak'ensuso n'agende wabe w'omukyala n'akyala n'akola obulombolombo n'amutwala mu bitiibwa mwebale kubaweesa kitiibwa bakyala bammwe banaye naffe mutuyembe mutuweese ekitiibwa bambi temututya bambi temututya nti tuli bomote tulina buzibu awulidde era nga tukyali ku nsonga ya music muyina ennyimba empya muze mukuba muyina enkadde muyina n'empya kikye musuubira okuba nga kiyina okwongerebwako kwekyo kye muyina sente sente n'abantu bongera otuwagira bannange kuba endongo gye tuyimba tetugiyimbira bizimbe tuyimbira abantu mmwe naye nga olw'ensonga eyo katunywe ku lwendo lw'amazzi tudde